Awo olwatuuka ne wabaawo omusajja nga munene. Tuula tufume enfumo mu program Nyumirwa Olulimi Lwo. Awo olwatuuka nga wabaawo omuliro kyokyankoowe. Omuliro kyokyankoowe gwali gw'amaanyi tegulabanga. Olwatuuka nga wabaawo omusajja erinnya lye Lukolokomba ng'ali ku kyalo Kavundu. Omusajja oyo yazaala abaana bangi, abalenzi n'abawala. Mu balenzi mwalimu omu nga ye Sembyagole. Ye Sembyangole. Sembyangole ono bwe yavubuka n'awulira ng'ayagala okuwasa. Bw'atyo abawala n'abayisaayisaamu amaaso, bwe yagakuba ku boogeza n'amusiima. Munnange Sembyangole abulidde mu bita by'omwenge atutte boogeza. Bw'amala okuwasa n'agamba kitaawe Lukolokomba nti ssebo kaakati nsajja kudde, njagala nange nfune obusenze. Ko Lukolokomba nti agaana n'amala abaani. Siyinza kugaana mwana wange. Kale mwana wange weefunire ekibanja oyalize banno ebisulo. Munnange Sembyangole naye teyali mubi nga yeesitula ne mukazi we nga basenga Katwere ku mutala njala bw'erigwa. Babanze omutala. Munnange nno boogeza ng'alima n'obuziina ne bulima. Wagenda okuyita emyezi 2 ng'ekibanja kyonna akisaasabudde ebitooke bye yasooka okusimba nga bikunukkiriza kukulira nga n'ebijanjaalo bye yasimba mu malagala alya. Yenna ate ebbanga lyayitawo lyenkana wa maama. Togga okugenda okukkirira omulundi ogwokubiri ng'omutala tegukutte. Boogeza yabeera bulungi mu ddya lye emyaka 12 bweddu. Sembyangole ng'ettooka alya lulatta. Sosolye naye mu lusuku ng'amenvu awugako buwuzi. Kaamuje nga naye mu binyeebwa ayegaayega buyeziyezi. Gwe wamma Sembyangole n'ekitogi ne kibunduka nga n'obwana olwo boogeza amuwaddeyo nga 3. Nga yali tazaala baana 3 mu myaka 4, ndowooza beebo. Naye baali badde 4. Abakazi b'edda baayoseranga ng'abaana kano kaba tekannagiranga kano kazzaako. Naye ndowooza beebo yazaala bulungi, omukazi ono yali mutendeke bambi. Munnange naye wano Sembyangole we yabijjuukirira n'agamba nti bwe nnali nkyali muto nawuliranga ssebo agamba nnyabo nti Naalongo jjula emmere, nga nnyabo addamu nti mukama wange najjula ntya, mukama wange najjula ntya, omukazi omu tajjula nju. Olaba abakazi. Nange ndowooza mukama wange n'abakazi bakyaliyo. Boogeza ono newankubadde alima n'asimba n'omutwe ate nga n'okuzaala azaala, njuja kumukubako munne. Owulira abasajja bwe basasula, eyo y'ensasula yaabwe nno. Kasita alaba nga buli kimu kimutambulira bulungi ng'akukubako munno. Naye ng'ekyo tekyatutonderwa. Katonda yatonda omukazi omu, omusajja omu. Ebyo bye musajja laata bya mukama wammwe Sitaani. Kaakati munnange nja kumukubako munne. Bw'atyo Sembyangole ng'atandika kuyiiya ga kuwasa mukazi mulala. Yali ali awo nga teriri busa, nga muganda wa Boogeza azze okumulererako abaana. Weewaawo we yajjira ng'akyali muto ddala, naye wagenda okuyita emyaka 3 ng'avubuse. Anti Abaganda bagamba nti awawooma enkolo tewasigala kitooke. Ne Sembyangole kyeyava asalamu ga kuwasa mulamu we. Balaba abasajja. Ate nga mu Buganda kyalabikanga nga bulijjo abooluganda okufumba mu ssiga erimu, naye ekyo si kya Bwakatonda, kya Buganda. Sembyangole teyali mubi, abiyitiddemu mukazi we, bamimumuunyiza mumuunyizzaamu awo. Boogeza naye teyalinaamu nnyiike. Nva nnungi muganda wa Boogeza Bamusindise azzeeyo mu bakulu, ate Ssembyangole ebita by'omwenge abibuliddemu buto. Ye ate yalwa naye amuleese afumbye. Kyokka edda abasajja basemaka nga buli mukazi bamuzimbira enju eyiye, era nga buli omu aba n'olusuku n'ennimiro eyiye. Awo nno ennaku bwe zaayitawo bwe ennaku bwe zaatuuka baabwe ono bwe zaatuuka okusula ewuwe, kino kye baayitanga ekisanja, ng'afumba emmere gy'ayunze mu lusuku lwe oba gy'aggye mu nnimiro ye. Amatooke bwe gaabanga geekubye ng'ensuku za kateketwe, kwe kugamba ekiseera ebitooke mwe biginnyimukira obuginnyimusi, naye nga temuli mmere, era nga buli mukazi yeenoonyeza yekka emmere gy'anaafumbira bba. Ne Ssembyangole bw'atyo yaddira Nvannungi n'amuzimbira enju eyiye ku ludda lw'ekibanja, n'amusalira ne ku lusuku ekiteekerero ky'ebitooke asimbireyo omutala ogugwe. Munnange ssebo wange Ssembyangole yawoza awawooma enkolo tewasigala kitooke, ne yeerabira nti edda muwogo azaala abalungi n'ababi. Nvannungi gwe wamma yali Nvannungi, anti nga ne bw'omufukako omwenge onywa bunywi, naye nnakyala nga wansi tayagala kuwunyawo. Enkokola nga ziringa ze baasiwamu omunnyo. Ekibanja kye kye baamuwa kyamulema okulima, ekisagazi nga kikula nga kijjamu n'enkalira. Akasiri ka lumonde yabyalanga kamu nga yeesiga ekiteekerero kye baamuwa okusimbirako omutala. Olusuku yalinawo kawugiro ng'ensike agireka ng'etinta. Newankubadde Nvannungi yalinga jaba, naye yaganja nnyo eri bbaabwe. Bwe waayitawo ebbanga n'adibiriza ddala muganda we, nga leero ewaboogeza Ssembyangole awunyawo buwunya. Yalwa ddaaki eryayo n'alisuliramu ddala emisanvu, ekisanja kyayo n'akittira ddala, n'adda ewa Nvannungi n'alatta n'okulatta. Mukazi wattu boogeza nga yeesigalira mu nju ye nankerembeze, mpozi singa teyali muzadde yandibadde yabizingudde dda n'adda ewaabwe, n'aleka omwana w'aboobwe n'alya eddya. Bwe yajejembako nti omunnyo ssebo tewali, ssebo tewali munnyo, Ssembyangole yamubuuzanga kimu oba mu lusa. Eno abantu abamu tebamanyi lusa, bannabusi be mpulira be bamanyi olusa. Olusa oba abakuno mukiyita kisenyi, mu kisenyi, genda mu kisenyi, naye ffe busi tuluyita lusa, oba mu lusa tamanyiiyo. Naye mukazi wattu bambi yalwa ddaaki ng'abyeviirako ddala. Yalabanga kambeke ng'agenda asala omunnyo gw'anaagerekera. Ennyama eyo ng'agifuuwa mu ŋŋombe. Kyokka nga emmere n'enva abirina, yafumbanga n'abwegeza embuto n'obwana bwe nga beebaka. Ennungi tezitya bbiri, olwali olwo enjala n'egwa. Nvannungi obutooke n'abutemerera ne buggwa mu lusuku, ate nno akasiri ka lumonde akamu nako tekaagumira njala, nako akawadde enkumbi akasaanyizaayo. Gwe wamma Nvannungi amagezi n'agasala ne gamubula. Nvannungi yali mukazi muzadde, enjala we yagwira ng'abaana yakakulungula 6 mulamba. Abaana Abaganda gwe bagamba nti gujja bajjidde ng'omunafu azaala kaliira, gwatuukira ddala ku Nvannungi, anti nga n'obwana bwagala kumulya mu maaso, ate nga n'emmere ey'okubuwa tagiraba. Bwe yabigaayagaayamu olwo nga tabiraba. Ssembyangole yalaba guli bwe gutyo n'akuba enkyukira. Olaba abasajja ekyova olaba bannange, n'akuba enkyukira olwo n'agenda akuba endeka mwoyo ng'addaabiriza ogw'abaagala. Anti newankubadde ewa Nvannungi oluusi kaali tekakyanyooka, ewaboogeza nga ssossolye akyayinza okusangayo eryenvu. Boogeza naye teyakaayana, bakazi b'edda bannange, ng'afumbira bba mmere. Kyokka newankubadde yalyanga ewaboogeza, naye ng'otula atuzzaayo ewa Nvannungi. Olw'omukwano omungi gwe yalina, Ssembyangole teyabanga na mwoyo gulya mmere nga munne asuze maliba. Edda baaliiranga ku muliro gwa mu kyoto. Ssembyangole yalaba mukazi we aseesa omuliro nga guzimedde, Ng'addira ekiwumi ky'ettooke n'akwekeza. Bwe yagiranga n'atunula ananga abasajja, bwe yagiranga n'atunula waggulu bwe baawanika ennyendo eno, ye yabanga engeri y'ekisajja gye wabangawo engeri y'ekisajja gye baasabangamu amazzi. Boogeza bwe yasitukanga okugenda okuleeta amazzi, Sembyangole n'addira ekiwumi ekirala n'akwekeza. Era bwe yamalanga okulya, yalabanga omuliro guseebengeredde, ng'asitula emmere ye ng'agenda olubuto awaniridde, ng'atwalira kabiite we ng'alya. Bw'atyo yajjanga n'amala okubwegeza olubuto ewaboogeza, ng'agenda ayiga ayiga n'atwalira nva nnungi emmere gyakwekezza gyakwekereza. Naye olumu mutabani w'aboogeza yalaba kitaawe agenze, n'agamba nnyina nti, "Nnyabo, ssebo bw'alaba oseesa omuliro oba ng'ogenza okumuleetera amazzi, ng'abegako emmere ng'agikweka. Nze ssebo mulabira ddala ng'akikola, bw'aba agenda ng'agitwala." Boogeza naye yabitegeera n'agaddako ŋŋamba amagezi. Yabukeereza nkokola ng'asennya emmuli nkumu ez'enkalira ng'azissa mu nju. Bwe yajjula emmere, nga n'olwendo lw'amazzi aluleeta ng'alussa awo kumpi ku bbali. Kyeyava alagira mutabani we n'aseesa omuliro ne gulaba n'empiso. Sembyangole yalaba omuliro leero gugaanye okuzimeera, kyava asaba amazzi nga bulijjo. Naye kyamubuukako okulaba nga n'amazzi ge yasaba bagamuggyiraawo ku lusegere. Bwe gwatuuka awo n'agayiiya ne gamubula, anti nga ategedde leero kabiite we waakugisula. Bwe baamala okulya, nga boogeza awumbako mawolu g'abaana be ng'agassa ku luggyo. Leero Sempappe ngadda ewanva agadda ewanva nnungi gaamubula, kyeyava addaawo ne yeegalamiriza ku ddiba. Nvannungi yakanda kulinda nga talaba munne bwadda, n'azikubamu ne zaaka. Agalamiddeko wansi nga tajaawo, atuddeko e nga omutemampola gumuli bulala, anti yalyanga kyakiro kyokka, yalyanga kyaggulo kyokka. Azze wabweru agatadde mu kkubo nga kkalu, kyeyava atandika okuwunnuuna nga bw'agamba nti, Munne teyalwa n'awulira n'amuwulira, n'addamu nti, "Weeyalire, weeyalire weebake, omukazi Nakaligamba ataddemu omuliro kyokyankoowe." Anti olwo yali yamupaatiikako lya Nakaligamba. Iye basajja bannange! Sempala yalaba guli bwe gutyo, kyeyava asituka n'agenda nga bw'alangiriza munne nti, "Weeyalire, weeyalire, weeyalire weebake, omukazi Nakaligamba ataddemu omuliro kyokyankoowe. Weeyalire, weeyalire weebake, bannannyini mmere bataddemu omuliro kyokyankoowe." Olwo Nvannungi yasula maliba, era yakeera nawanca nga yessa mu kibira kusima kaama. Era okuva olwo yakanyanga kusima kaama. Sembyangole naye ng'akyusa buufu ng'adda w'aboogeza, anti akuwa okulya yakutwala omuluka. Nange awo we nalabira. Awo olwatuuka ne wabaawo omusajja nga munene. Tuula tufume enfumo mu program Nyumirwa Olulimi Lwo.